la vya jalo mboja kitu alaba omuvuke yata mukaddewe ngayagala okusika nasitula maiti najagala abuze buze najiteka ku mulyango gy'abalala basobole okugamba nti bano bakola ki gye basumu mwana watu nasimbula emiranga egiragira ddala nti alina kyabanja kakati nga ayagala okuleeta obufere bamusasule bano abasse ki after all ate bamala okumusasula ate asike n'okusika ali eddabu bamusasudde addiya diya kitegeeza ki essente oba olufubanja ze sente ze bakusasula olw'omuntu gwe basse omuntu wo nga bamusse naawe oli waddembe okuvunaana kisas abamusse battibwe nga bwe yattiddwa oba si ekyo kyatanazal an al kisas n'ogaa nti ekyokumutta omuntu nkisonyiye mu mpeemu addiya diya mu busiraamu mweri yaggwa ddoggereka abamanyi abamanyi amateeka g'ebyobusiraamu bamanyi eŋŋamiya zimeka z'olina okuweebwa so yayagala avunaane afune diya mu bali baaga be basse omuntu we ate bw'amala ataasikira emaali yona atalina mwana kuba yeyaliwo ng'omusika ekintu ekyo ne kireeta obuzito abantu ne baagala okuttiŋŋana n'okulwanagana ne bagenda nti kati ekituttiŋŋanya kye kikyo nga tulina nabbi wa allah mulamba musa alaihi ssalaamu ya musa musa ke laba bwe guli naagaa nti ye nti tusabire allah nga situnaba kubeera tuliwa omusaayi ayingire mu nsonga eno ensolo vingibwe amikable mu mirembe musa naagaa nti a ekyo kuzanya n'akwagala nga alifaata atekaaba meseji egenda okukomawo nti babagaye musale ente ne bamugamba musa tuli sirias jama atattakizuna huzwan olowooza twazze wano ewuwo nga tuzze mu bintu bya kuzanya kusaaga naagaa nti audhu billahi an akuuna min aljahiliin nsaba allah ntasendeku kubanga mubasiru ngamu munsabye nensaba allah allah nangambe ekyokukola ate mbabuli ate kakati mwogera bya wakati awo bagenda okulanga ne musa ali sirias ne bamugamba nti ayagala tusale ente eki wallahi elazimu ngaente bagimanyi tebayite ente bakimanyi naye okwagala okubuuzabuuza kusuula ku muntu ku butamanya nti ani atamanyi nti singa baasala ente yonna gye baali balabye kyali kiwedde naye olw'okwagala era okuteekamu ennyo amagezi amangi shaddadu ala anfusihim wa shaddada llahu alaihim beekaluubiriza naye allah n'abakaluubiriza kukakkana ng'ente gye babagambye okusala si ye ya bulijjo nga te balina okugisala olw'okuva mu kizibu kye bakola ki ekituufu ente baagifuna oluvannyuma lw'okukoowa n'okugiteekamu omusimbi omungi ne babagamba nga bwe mugifunye mugisale mufune ekifi kuyo mukikube ku muki bwe baakola ne basalako ekifi ne bakikuba ku mufu omufu ne bamubuuza n'asituka n'abamubuuza ani yakusse sikiddo n'agamba eyanzise ono mutabani we aga akiwedde n'addawo n'alannama n'addawo n'akola kino allah kyagamba wa idh kataltum nafsa aya mugirayo eyansambubbiri audhu billahi min ashaitaani rrajim wa idh mujjukire ekiseera kataltum nafsa mwatta omuntu faddaara'tum fiiha ne mumukuba mu dduulu almudaara ono kwe kugamba nti gwe mwe
mwe mwagize mwe mwagize ne mutandika buli omu okumuvunaana munne nga musobeddwa mutuufu yani eyasse omuntu oyo fadaraatum fiiha ne mumufunamu obutakkaanya nga buli omu avunaana munne mu mwoyo gwe mwasse mwagufunyeemu obutakkaanya ani yasse omuntu oyo ono omuvubuka agamba omulambo musanze ku nzigi zammwe alowoozesa abantu nti oba yabadde afuluma nga ave w'abantu ne bamukola ki wallahu mukhrijun allah nga mweteefuteefu okufulumya makuntum taktumun ekyo kye mwali musirikidde lwaki baali bakisirikidde abantu bangi balowoolereza mwana ono naye ng'obujulizi obumulumiriza tebakola ki ne bagamba nti tetugamba omwana ekintu kyagaakoze ne bakisirikira n'omwana n'asirikira ensonga ng'ate agimanyi teyagikoze naye n'akisirikira bonna ne babeera nga batya okubeera nga baatula gundi eyakoze ekintu gundi obujulizi kyewali fakulna ne tubagamba obudde butuuse obusoosootola amazima idribuuhu bibaadiha bibaadi lbaqar nti idribuuhu mumukubeko oba mumusuuleko bibaadiha ekimu ku bifi byemunaaba musaze ku ki mbuuza singa omuntu oyo muddira ekifi nga tugeze nti oba ekisambi ne mukikuva ku mufu n'ayogera ennyama esigaddewo mugirya obaagwe gikolamu eriika bwobanga sikwagala nnyo ennyama nga bwe twagala ennyama ya dhuhiya eriika mufunyeko ekisambi ne mukikuva ku mufu n'asituka n'ayogera yamuse muyinza okka nti ene esigaddewo mu bitemeeteme oba nakino ekifi kyemukubye ku mufu kuba okikubaku omufu tekitegeeza nti kifuuse haramu mukigabana ne mukitwala kakati awo nze naawe idribuuhu bibaadiha mufune ekitundu ku nte mukikube ku mufu era bwe baakola ne bafuna ekisambi oba ekitundu ne bakikuba ku mufu n'asituka n'ayogera yamuse allah mu nsonga eyo n'abagiramu ekyokuyiga kadhalika nga bwe mulabye enkozi ekyo ekitatera kubeerawo era ekitabeerawo okuddirwa afudde n'asituka n'addamu n'abamulamu ate n'addamu n'afa yuhyi llahu lmauta allah abalazeeko obusobozi bw'alina mu kuzuukiza abaafa n'abaafudde bwe bajja okuzuukira boogere eyabasse gwettabotta sikina buzibu naye bwatyo allah bwajja okuzuukiza abafudde be muziise boogere ebibaddewo nga mubadda wali wangadde naye nofa nga tosse muntu tusaba allah tusaasi wali wangadde nofa nga tosse muntu tusaba allah kitusaasire tuwangale tuve mu nsi nga teryatubanja musaayi gwe naye abantu nga balina ensuwa z'omusaayi mu ngalo zaabwe n'abatudde wano mulimu abaana abato abatadda ku bantu nga balina omusaayi mu ngalo allah ajja kuzuukiza abaafa nga bwakikulaze wano boogera abaabasse olirabika otya nga omuntu akulumiriza nti ono yeyanzita ate ng'ayogera mazima kyebuuza omufu ku ssaawa eyo abaaliwo obalaba obungi bwe baalimu akalowooza tekaweddeeyo agandi bannanga olwaleero lwe kiggwa leero ente tugisala ku aswiri kati mbuuza omwana oli eyatta kitaawe yali atunula atya nga tennaba kubeera nti esalibwa bwe yali atunula bwojja okutunula nga obudde bukedde akimanyi nti musa si wa muzanya akirimu wakati oyo gwe watta
mwetondere nga bwekyali omwenenyeze ai Allah natta omuntu nga nonya sente ababodaboda bemukuba buli lunaku obunanka tujaga nti abatali basiraamu bebabikola bokka n'abasiraamu babikola n'ayambala magetisi n'ateekamu ennyundo namuganja akuntwalako namutamba nti emeka nti etaano obudde buzibira aga nti kanfuwa esalo etaano kale tugende naye nga wallahi okimanyi kyogeraku bba era n'omukuba n'omutta poliisi ne zinoonya ne ziremererwa ab'oluganda abakona ab'emikwano ne bakaaba ne bannamwandu ne bamulekwa ne bigaana n'olowooza nti kyawedde kadhalika yuhyi llahu lmauta allah nga bwakikoze n'azuukiza omufuulu okumukubako ekifi ky'ennyama n'abalala bwe batwe bajja okuvaayo wayuriikum ayatihi allah abalaga ebyamagero bye laallakum taakiluun ng'asubira munaabamu akategeera asubira muyinza okubaamu akategeera abalaze ekyo kyamagero si kyamagero bannanga naye olowooza mbuuza abantu abaaliwo allah akola ebintu bye mungeriza allah nga yayagadde gwoka ennyini nga yagadde okukulungamya ayita mu makuba g'ebika ebingawo laba gye yayita mu nte ate nga yali asobola okubagamba ekintu ekya bulijjo oba n'azuukiza nga tebalina kye bakoze naye yakhluku bil asbaabi allah asinziira ku nsonga gy'okoze n'agisinziramu n'akolamu ekintu kati gwe oyagala obugagga naye tojja kubeera mu bulangiti weebaka ekiro n'emisana osuubire tojja kukola kino naye gwe fuluma otandika okukola wakati mu byokola mwajja okusinziira okukola ki okuteeramu omukisa nabano yayagala babeereko kye bakola kusala nte baddire ekifi kyente bakikube ku mufu omufu abeereko kyakola kyayogera sagala nno naawe atoogaye ndi newaffe seeka bali omufu tujja kusala ente mwe waliwo abategeera amangu ennyo nagaa ndya nti nte butente naye waffe gyeziri kusala nte tikubako obukubi nnyama ti njagala tulabe bwayogera ate laallakum taakiluun sirowooza nti oba otegedde muba talina magezi tewejjaamu wewandiisa bukyali baba bawandiika batalina magezi ogolola omukono ne bakuwandiika oba okutegedde so allah aga nti mbalaga ebyamagero nga nsuubira nti mu byamagero ebyo mujja kufunamu amagezi agatya allah naye mbuuza singa ddala ku kyalo okwo waliko waligenza okulaba ekintu ekyo oba tewaligenza allahu akbar abange nti ente tuginoonyereza omwezi twagirabye naye ekintu kiggwera ku ggombolola abantu bagenda batoba kati allah akyagala kibeerewo abantu bajje mu bungi bakirabe buli omu agende ng'akoze eki alige nti allah wabuyinza ti omufuse batubulidde yamusse nti ate yaani sibadde ewumbadde nagenda kusuubula makka nti twaswadde dda wali owulidde ku biswaza oba tobiwulirangako towulirangako ku biswaza nti taata ye yazadde muwala we yebiyoba tebiriyo ebijja enviiri ku mitwa ng'ate ku nziri wenaga nti bannaye bino bijja enviiri ku mutwe naye nga fi lhaqiika kweziri naye ngaomutwe guli ogw'omunda gwogusigadde mwereere tikiki nti taata yeyazadde mukwalawe anti korona kusiiba waka maama bwayonsa ne bawalabe be bayonsa taata yakola omulimu bataata ba leero ekituufu dna yeetagisa sore tuse kimanya abantu tebajagala omwana bamukebere nga taata yenanyini mwono smat kisoboka obabe omwana wuwo nti ate wanga atya maama azaala nemuwala azaala nti ebyuma bifu
manyo muntu tabula byekwase olwebyuma byafu ninga bifa bitya bifa kugwe sijagenda mu dyeni ekubanga tetunaba kumanya bamanyi bagamba ki buli mmanya bakubako bukubi kubi ninga ekituufu omwoyo gw'omuntu gwagala nnyo okutuuka ku kisembayo والله العظيم وقع نيوك تواك تسيبا إبراهيم عليه السلام المواسبة الله ربي أني أنظر إليك يعني إبراهيم عليه السلام وقام بجغل الله قربي الله مغوزة أولم تؤمن إبراهيم الباقة يتمزنا ويتوبك أقوم بكريزة tokkirizanga Ibulayimu tubadde naawe ebbanga ddene jjukira Ibulayimu baamuggya mu muliro ekyo kyafe mukimanyi mutabani we Semayiri tuva mu dduhiya ebyali ku dduhiya obimanyi kakati Ibulayimu agamba atuuka ekiseera n'ebyaliwo ebirala byaliwo agamba nti rabbi arini anzur ilaika surat albaqara ai allah ربي أرني كيف تحيي الموتى ساقلا تري حافظ واتو يحافظ وكسوني نيو هو يحافظ وقوت له أم القرآن ويجاكو زي حافظ وهو يبيوكو يبيوكو كزنيو جاكو موتو غايكا كسا تاكو أما أي قاميتيا وإذ قال إبراهيم وإذ قال إبراهيم ديتا نيسمير منا yeto kide tanya maji zoidi yo suma mbulira na yesu bye jaka wai ona ja kulenge yo haji kagwa abalamu mbate kanga maso wa idh qala ibrahim rabbi arni kayfa tuhyi al maut aya ya bibiri munka ga suratul baqara yukira ibrahim wa gamba mukama we allah ai allah mbadde nkusaba onyambe arini ondageko kaifa tuhyi al mauta abafu bagenda kuzuukira bati wallahi Ibrahim kisuubiro kyogera si nabbi wa bulijjo Ibrahimu banabbi abatali ba bulijjo si wa bulijjo watakadha allahu ibrahima khalila إبراهيم يكا الله بيفورا خليل أين تيتو يبغى خليل تينا إنا وإذا قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى أبان تشيكا مكفا نشيكيريزا نيوكو زوكيرا كيريما كيتيا قال الله نامغامبا ولم تؤمن Ibrahim nawe tonatuka kukikiriza tonatuka kudala likiriza nti nsobola okuzzaawo omuntu afudde qala bala namugamba mukama wange nkikiririza mu ddala bulungi nti ojja kusobola okuzzaawo abafudde walakin naye kino ekibuuzo kyange liyatumaina kalbi njagala omutima gwange gukole ki mbuuza omutima okutereera kitegeeza okkiriza kikumi ku kikumi oba oli mwaka liyatumaina kalbi njagala omutima gwange gujiriki bannange teriyo atayagala mutima gwe kutereera kulimbira bwereere ate lwakuba muzeeyo li teyazze kuba yasomyeyo olumunaagenda ensi bwe zibeera nga kiri sunna okugenda mu dyeni mu Uganda kiteekwa kuba waajibu oba ntegere kita ku ntambula gye mutambulamu ne bannyinaffe mmwe nammwe bwe nga bwe mugiraba bwe kiba esawudi kiri sunna onewaffe kyandiba waajibu ng'entambula y'abaami n'abakyala wano ewaffe terina control abantu batambula ne beeyagalira mu ngeri yaabwe
nze ndaba lyekkubo lyokka erijja okutebenkeza omutima gw'omusajja okukakasa nti alhamdulillah. Ate ekirungi teri mukazi gwe baga nti ono omwana si wange n'awakana. Abakazi bonna kkiriza bukkiriza nti kale katumunoonyeza ekizaalo ate olubuto tebalusiiga nga ssenyiga. Twayisiŋŋanya n'ofunyisa olubuto. Okufuna olubuto omala kweteekateeka. Simunyantegeeke gy'oba olaba yeye alufuna aba amanyi nnyini ki nnyini lwo era naye agiramu ga nti kale allah alikulaba ekyo n'emisana aweza teriyo baagala baana. Ne basenga babuwala babaga twezaalanga musajja omuyinza okuzaala ebihengene byokka. Eyo nasiha. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Naam, tuteye ku pointi yaffe ebyo bya DNA ayagala akole atayagala agireki master siki tubadde tulina gye tuva nayo naŋŋamba naye sekomanyi nti DNA no giraba ki sijagalira ddala ti mubaana bange sera bagwenyereza kugaba si baanabo ababo babakulege ababo bajja bakulekera abatali bamubaagaaikatulekatugireka abakazi boyo besiimye naye abaaikabakwala na ate nze ndaba tiri kijja kulongoosa ku mmeeno okujjako ekyo endaba yange eyinza okuba nga eyawukana n'eyo naye ndaba gye tulaga nti la yaati zamanun illa wallahi badahu sharu minhu teri mulembe gujja okujjako nga ogujja omupya guba mu byokusinga ogubaddewo okama qala sallallahu alaihi wasallam buli mulembe ogujja gujja kuba mu byokusinga ogubaddewo bwe kibeera nga bahaaji kaweesa abatusingako emyaka ku baana munaana balinako bana gwe ku munaana tojja kubaako no naye ng'ate oli mufumbo aye tomutalakangako aye tanobangako ate onookireka oti abaana natondowadde kweralika si gunsuusi ensi yonna kweralikira okufa sebo teyajja kufa nga yajalyetendaba ekyo tebakutiisatiisa
kiraba nti abe 13 katuwulire addala muli mutima gwo nti kyekikyo liyatumaina kalbi towulira nti okuba n'abangi tiwali gwe batuma nnamba y'abaana beera nababiri beera nomu ate terigwe kijja kuluma kwenkana nga malaaya omusajja aba malaaya aba mwenze ate omwenzi kimuluma oluguma omanyi omubbi bwatayagala mubba omubbi allahu akbar abasinga okukosebwa ennyo ekintu kino ate be basinga okuba nga bebaki kati waliyo abagezi abalinganze naye gwe shebani nogambuka tuleri bonna bantu ba allah tewali gwe batuma muwendo gwaba naye fujja eriri mu uganda wano wano wane waffe allahu akbar era agenze n'ekyabbaadi lwasinga labirira bonna bulabirizi wokaba bakwale thumma abaisirayiri allah amaze obazuukiriza omuntu waabwe ayogedde abadde agenda okuleeta obuki obuzibu ekintu kati bakikoze eki jukira mu taurati ya musa mulimu etteeka wakatabna alaihim fiha anna nafsa binafsi mu taurati mulimu ekigamba twabateeramu etteeka erigamba asattibwe kati obujulizi obwo obujulizi bulinamu okubuusabuusibwa obwomufu nga bwomufu ate yazuukidde n'awayiriza mutabani we ekitegeeza naye alina kgenda kuki ana nafsa binafsi yayagadde ki okutta kitaawe yabadde ayagala oyo akyasise kaakati man taajjala bishaiin uqiba bihirimanihi omuntu bw'apapira ekintu ng'ekiseera kyakyo kikinnatuuka wekanga ate bamumye kimbe singa yagumiikiriza oli n'afa lumbeerwe bali mumye obusika naye yayagala akifune mu bwangu okukakkana n'agira ki kakitopapira nga kintunga obudde bwakyo tebunakola ki tebunatuuka gumiikiriza nfe sijja kubaawo gumiikiriza nfe osike bulungi noyinza okwagala obusika obwamangu atera n'otasika n'obulamu naawe n'omukola ki tebugenda thumma oluvannyuma lw'okulaba ku kintu ekyo kyali kisuubirwa nti bajja kubeera eri musa abawuliza ate abasingawo bwe kiri oba nedda musa awo yali afunye amayinja nga bajja kumutya bajja kuba bawulize ku byasomesa naye we waayitawo ebbanga thumma harufu atfi wa taraahi nyukuta eyunga naye balewo ekiseera nti munnange kasete ekyokufa kyamala okubaggwa mu mitima kasati kulubuku emitima negikola ki negikakanyala omuntu yeerabira mangu kyo wano covid abaddewo ngaatusibye amamiima saa bweno nga wetuli wano muddeeka wano mukatale abadde bakuba kiddi kuddaka okusanga gunabeweru kibooko duniya yonange tufuukidde ekirala naye abantu babyerabiddeka alam yakun
kofi jo kunyumya ngata banga nawo dake na bide reka banga eh che yatukola wali jemwe cho kuiga ne kasati kunu buku emitima kati jaka kanyara da kala myako mchiringe kya banga mimbadi dalika oluvanyuma lwaki nokuyitawo ijjo lyabala mu sirimu abadde atulumu wano nga tuziika kumpi buli kijja nga kiriko abalwadde ba sirimu buli kadde tuziika buli kadde tuziika olwalese ARVs agandi abagendi eddagala lyalabise tudde mu kisaawe oyo muntu yeerabira mangu omuntu yeerabira kyomugambye tewewuunya ekyokwerabira jjajjaffe adamu alaihi ssalaamu yakitusiiga adamu bamuwejjana yonna alye ragadan agadde buli kyayagale ne bamugamba wala takraba hadhihi shajara ejjana yonna tukuganyemu omuti guno njagala ogere mu kibira kya kalituusi bakugeye byonna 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 gwoyagala gwotema naye kano kalikeemu katikamu ate kekasi okwituuzi lwaki kano ojira mu jjana tuwambirayo si kati kano ye muntu yeerabidde nagafa nasia yeerabira kino kyetwamugaa ti kyajja kati wotagamba nga ti abantu beerabira si ffeffekka ffenna tuyirabira ate allah alyokanga natuwa okwerabira kyengera tokiraba rabbana la tuakhidhna in nasina ai allah bwetubanga tukoze tuyirabidde tukusaba tutuvunananga kyobula abo bawasibye olunaku ne bwebara ramadan ku ssaawa nnya n'ogenda oli ekyenkya n'olira ddala kamufumbe oba ofuluma ne bagambye wa tewasibye noga subhana nasibye baga nti allah yakugabudde olunaku kubadde weerabidde naye tolyanga noga ngenda kwerabira baga nti kasitoba weerabidde tukoze eki okusonywa rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana bwetukola ekintu obutali bugenderevu tukusaba otusonywa bwetukola ekintu mukwerabira tukusaba oleke tuvunaana kuba twerabira kakati mukwerabira abasajja waayitawo ebbanga ttono nnyo ku kinene kye baabakolera ekyokuzukiza obufu ekitabangawo ekyali kigenda okuzikiriza abantu betemeteme agamba thumma oluvannyuma ngaebbanga liyiseewo kasati kulubukum emitima gyammwe gyakolaki gyakakanyala min badi dhalika fahiya kalhijaara negibeeranga amayinja gano getukola mukolaki au oba ashaddu kaswa gyakakanyala okusinga n'amayinja omutima nyama naye mulimu emikalubo okusinga ebima byaleero ebiyitako eggaali y'omukka wallahi mulimu abayina emitima emikaka ofukuba otya munennyondo ng'omanya ayina owa booda ayina omukazi n'abaana nga naawe onoonyeza abakazi n'abaana n'omukuba mu kawompo nekakkamu n'okubamu neyookubiri n'okubamu neyookusatu mutima teguba kasati kulubu kalhijaara washaddu kaswa ogwo mutima guba gugenzi wala naabe oyina abaana oyina omukazi naye n'okuba muno omukawuku nekagwamu noga ntanaba nomuddamu n'omuddamu nenyondo yokubi n'okuba ne mumatu n'okuba ne mukutu guno n'omuwa oba muntu gwe oba muntu era allah bw'abanga akutta omuntu mumulekanga n'amukwata olidde naye bwali bategeeza nti lwaki gundi namukola bwentyo nga tutuuse eri mugenda mugana naye wamulinza nnyo wamulinza nnyo waliko e waliko obukuumi bw'enjawulo bali bakuba bakubeemu yokka
باكوي ميوكا تباكوي مو الله يا جيفو ابي يا الرحمه يا الرحمه باكو ووني جووني نيما كوبا omutima ogukola ekyo kuba mutima gwe omuntu okwata otya ekisono jjako munoobulago n'asambanga embuzi gye basaze oba ente saba allah atuwe emitima bannange ekirimu okufumiitiriza nti kyenkola munnange nange bwe bakinkola embeera eyo teyinza kunsanyusa naye agamba yagaa nti emitima gyammwe egyakakanyala okwenkana amayinja mpozi n'okusinga ku mayinja lwaki ku lw'okubanga wa inna min alhijaara kubanga mu mayinja tulinamu ekika ky'amayinja lama yatafajjaru minhu lanhaar ekitafajjuru kwe kubwatukaba mufajarat timulimu agabwatuka negavaamu negakola emigga egitagenda kugwa mu mazzi waliyo amayinja agabwatuka nga buwuli omupiira gw'emotoka ogwabise negavaamu omugga agati omugga gwawo tegukalira kuva mu jjinja lyegindi ebyo bikalubya emitima ebyo byowulire ebyo kasi omutima teguva mu bidongo mu mayinja mulimu amayinja agabwatuka negabika negavaamu emigga egikulukuta ku nsuku naye ajja kuleeta ekigambo eri gye tukikoma nti nga gwabise min khashiyatillah olw'okutyani ejjinja nelitya allah limutya nalyo kitonde nga ggwe litya allah neliwuliranga lituyidde nelyabika nelivamu omugga mulamba wa inna minha ate ne mumayinja mulimu ekika ekirala lama yashakaku mulimu agafuna enjatika fayakhuruju minhu lma negabeera nga gavamu gatonya butonyi amazzi agatali migga naye nga wali oyiseeko okubana abakola enguudo nolaba sizoni ya musana naye nga amazzi gakaawa okuva muki mu nankani z'amayinja mu mpataanya z'amayinja naago agamu gavaamu amazzi mu mpataanya z'amayinja ejjinja ku jjinja wakati mu jointi yejjinja ku jjinja ne wavaawo amazzi ne min khashiyatillah min khashiyatillah agamba fayakhuruju minhu lma mulaba mu njatika z'amayinja nga muvaamu ki amazzi wa inna minha lama yahbit mulimu agawamatuka ku nsozi waggulu ne gayiringita n'osanga wano ebunyolo wano etoolo osanga amayinja agewese ku ganne waago nga gava gye gava emyaka n'emyaka eyo nga tetunaba bakitaffe kubeerawo ne gava waggulu ne gagwa ganne waago naye ng'ekigabisa ne gavaamu emigga ne gakulukuta mu njatika zaago amazzi n'agawamatuka ku nsozi min khashiyatillah nga gatidde allah amayinja muli bakaluba n'okusinga amayinja kuba mu mayinja mulimu agatya allah mubanga oyenda omala gajjawo oyinza okwendera ku jjinja eritya allah kitonde kino nga kikambwe khashiyati n'agamba wama allahu bighafilin amma tamaluun temulowooza nti allah yesuliddeyo ogwa nagamba ku bye mukola alinammwe kola byokola ng'obimanyi nti inna alaikum la hafidin nabateekako ababalondoola kiraman ate waffe bakunale babitiibwa bakola mulimu kyabatulondoola katibin
bakise bange bawandiika ku buli mwoyo yalamuna ma buli kyemukola bakimanyi nagamba mu aya endala ma yalfidhu min qawlin teri yafulumya kigambo mu kamwa illa ladayhi raqibun atid okwijjako nga waliwo akiwandiika awandiika ebirungi oba awandiika ebibi nobeera ne imaani eyo ngaomanyi wano waliwo awandiika omugane nti eraako subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كوانيك سنقطع تجيلا يا رب لو كنا نسمع سنقطع يتوينا ماتون أو نعقلون بقام أبو مكب وديون واليوم أبو كتير يونغ أبو ونونا وانيك من أركان الإيمان mumpaji ez'omukkiriza z'olina okukkiriza al imaanu bilmalaika wa malaikatihi olina okukkiriza bamalaika bani wallahi bwetabakkiriza obaolina empaji misinze nene mu bamalaika abangi ennyo bwe tutamanyi mulimu bwoteekwa okumanya muba mulimu awandiika ebirungi nagira ki ono awandiika ebirungi kiki kyowamugambye yawandiike akuwandiiseeko otyo olwaleero mbaawo kati bano mu nsi bayitamu batya babagambye muliko ababalondo babagambye muliko abawandiika bye mwogera mutaddeyo bakuwandiikeko ki ajja kulonda mu bye mbadde njogera balondemu bulonzi nasima wallahi faatarafu bidhambihim abantu ku kiyama bagenda kukkiriza nti baali basobya lagai fasuhkan kabulengani ashabi said ngenemukuyingi babasomesanga timulimu akutegeera mu byetwogera bajja kujja omu balondemu ebibi n'ebirungi allah subhanahu wataala yatugamba وما من دابة في الأرض كوالي كتاب لكم سكم ولا طائر يطير بجناحيه وديكبو كسب إبوات ربياجو إلا أمم أمثال إذن نجزو نا أمم زرين غموي نام مولي أمم من الناس نيجي نايو أمم من الحيوانات نبيو بسولو أمم من الطيور نبيو بنيوني أمم من الحشرات بيوكا barmaiya waliwo ebiri ku lukalu ne muki mwenna mu asmak mulimu ebyamazzi umma classes fenna tuli bitonde wakati ovulaba nga bakugambye nti inna allaha kataba al ihsan ala kulli shay'in buli kintu kyolabako ku nsi ki oteekeddwa okukiyisa obulungi buli ala kulli shay'in kasobera ngaoli mutuuze wano buli kyolaba wano kituuze nga gwe woba okisanze wewali obutaka bwakyo enjawulo gy'olina okwawukana n'olusozi olusozi bwe wakulira wealulaba nakati bwe luli terutambula nga gwe oba okitegedde naye nazo zitambula kubanga ensi kwe tuli zikola ki ensi yeetoolola si bwekiriba kye kikyalimu okuwakana ku basayansabe ensi yeetoolola teyeetoolola bw'olina omukisa osobola okgenda ku mazzi n'ovaayo n'ogenda ku lukalu n'ovaayo n'otambula n'odda mu nnimiro n'odda ku muzikiti bw'olina omukisa naye nabyo bimativu bwebiri tebijula allah subhanahu wataala ga byonna kataba al ihsaani ala kulli shay waliwo ensi ezimu nga ne woba otemye muti nga gwe wagusimba ojja kwogerera buvunaanibwa okuta nawudde ne mu uganda kigenda kujja nawudde bakyogeddeko nti tokkirizibwa kutema muti kize nagusimba ebyo bibadde bikadde gye tulaga tutambula gere diini ezze nebira bijja buli kintu ekiri ku nsi byonna umamun amthalukum waliyo nabbi min ambiyaillah ensanafu yamuuma
nanyiga nga bwe tunyiga nayo ki ekiyumba kyensanafu kyonna sibwe wandikoze allah nasindika malayika namba nemugamba fahala namla lwaki tunonyezaamu eyakulumye n'ogitta nayo si umma namba lwensanafu bameka kuffe yeraliikirira ngaayokyewaana simba kasooli nti ngenda kwokyeramu ebintu bya allah yaani naye olowooza tukimanyi bameka kuffe abafuuyira eddagala ne tutta umma ngeetalina kabi kati nawe oluvu wayokyezza oluyiira wamwogedde ki alya kasooli abalimi nawe olwobwa alya kasooli alya bikoola alya mpeke yozizi oluyira lwewayokyeza nawolovu mumeka umamun amthalu bwegwe mwakafaananyi nga gwe nawolovu oluyira lukuzinzeeko lukusazeeko lwaka olwowulira nawolovu asobola okudduka abadde nalubutonno okyeza maama n'abaana nandikamwoki ate munensi yaabwe tumwagala tubeerewa ku nsi tulinako omugabo ne bakugamba nti bwokungula funayo kyogaba noganze sigaba ebiwuka byewayokya biri aba nti bwali badde ntu kudhu min amwalihim sadaka bwemala okukungula funayo kyosaddaka lwaki mu bukulima kwoku mubaddemu ebizibu bingi mulimu kuluma ezifudde zose tutahiruhum watuzakihim biha zakayo egenda kubuuzaako obuzibu obuli mu nnimiro naye omulimi okumujjako zaka jjama lwatukyalina obuzibu bunyonyi musajja mukulu abyomu akuuma mukyere takyasaala nakusaala jjuma wagenda mujjo kati buli ekyo ebibiramu abitemye ensi yammwe mweka tomanyi mugaso gwa binyonyi ogwo ebinyonyi birina omugaso bitusimbira eddagala nze nalabanga edda eŋŋanga nga ziri empafu eŋŋanga nga ziri gyene emiti emisizi negenda epama awantu nosanga ngaate gye yapamye gimeze n'amapeera tukulidde ku bibala bya binyonyi kati byonna mubise mubimaze wakyaliwo omuti agambye nti abantu bakaluba emiti naye ebintu bitunyuma law anzalna hatha alqur'ana ala jabalin aha singa qur'ani twagisa ku lusozi allah bwayogera olusozi mubuuze abave emakka bebategere olusozi muve kuzinezamu ziri ensozi mayinja gennyini allah ga law anzalna hatha alqur'ana ala jabalin laraaitahu khashian olusozi lwalikozeeki lwalifunye okutya allah mutasaddian lwatika ngenda lwambye emmotoka nga lwaki lwatika lwaki lutya min khashiyati allah kakasa nti ensozi zitya ensozi zitya naye gwe omuntu wakaana linsaanu akthara shaiin mu bintu ebikyatuleetedde obuzibu ku nsi muntu omuntu naye naffe tumwetegeke ina atadna lizalimiina gwe lyazaamanya obudde bwaffe lyazaamanya hake yaffe tukulinze naye tukutegekedde ekyoto allah agambye nti mu aya endala n'agamba tusabbihu lahu samawaatu sab'u wal ard subhanallah eggulu musanvu mu surati lisra aya namunya yagamba wanu tusabbihu lahu samawaatu sab'u eggulu musanvu zitenderezaane zogera ekigambo subhana bakugambye okyogere ogaana eggulu omusanvu zogera subhanallah wal ardu n'ensi yammwe naye sabbaha allah subhanallah waman fiihinna
نبري مقولو نانسي بتندرزا سبحان الله وإن من شيء تريو چين تُچون نا وكماني وباتو كماني إلا يسبح بحمده كُجاكو غتوغرا سبحان الله وبحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم مُنْغَابَا تُتِبَابَا وَكُتِكِيرَا تَلِرِزَا يَا بِنْتُوِيَبِيُ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا اللَّهُ مُسَاسِ ذَاتِ مُسُنِّي يَا بَسَاسِ لَنَاقَا وَاَكِسَجِي مُلِدْهَا سِنْغَدَّ لَمْبُتُوفُ وَبَدُّوا لِمُنِّ مِلُنُّ لِلَا كُمُتِوَا قُرُمْ وَلِيَكِشِي إِبْفَنَيْبِ أولي ما الله واجس يا سوني بار نرجع سجّب وراك كام بريك سينغوا باوي جينجاني ريوكيرا نديك سبحان الله والحمد لله الله ينطق كل شيء أقام متموس ولا بتجير أن تندر إذا كل شيء وإمن شيء شيء نكره بولي كيدا شيء كوسي تسبح بحمد كشوفوا لا تجير أن تبين تبين بيجاند بياف ولكن لا تفقهون تسبيحهم تمسوبرا كتجير أن تندرز يا بيتهم ذي بتندرز سليمان عليه السلام تياول يا منطقة الطير جبين يجي بيوغرا خوفان يا رياو نديكين يجي عا شقوانا قام يجي تقولي ليه تجي أو كتشي كينا كتشي غابا وانو كابي تلو بزيكا بزيبا مراف نموغان توي موضوع فرد يبيا بيبيا سوزي بيكوراجي بيبيا مراف بيوغيري بيكيا وبا بيو تبيرا بيكي تبيرا بيكي مانغا بيزارا ايه كاتبيو بيزارا بيزارا سبينا كو مقوانو نيبو بيكا تبيا سوزي بيكا با زينا بيكي جدي بيكا بيكي كوشي فوجي كابا زينا روجي Eh chiri wan twasanga bamuzei batumudisa mudisiza embwa zikaba ekintu kandi nategende muzei kawisa namuli sali mubi arabika agenze chichi ndimba zasuje wan mudyaza nechiwuguru wanabana bamanye biwuguru nabyo bibe na Yesu Sulaimani yawulira mantika tayib enjogera yebinyonyi namanya biro bigira ki biro bigira ki biro bigira ki bina bitegera gara ne biwangara ne bifwa ninga bitegera gana abali awo naulira ensana funge yogera suratu namuri teri muno agan subhanallah aulira ensana funge irabura zinne wazo ndi abangi abange Sulaimani ajana majege لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون سليمان اجنا ما جنا ي اتحطيم اينزو تولي نانا توبتين تانغا تاتشماني مسجا واتول تولي وانو ولي موتو اي كفا سليمان فتبسم ضاحكا من قولها نا تولي كانا سكا نا مويني نا تولي كانا سكا اولوي تشغامبو تشاتي نيبولو زابا والو بابي ولي اكوجا كوي نعم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين واجد الله يا قامب اعملوا آل داود شكرا أما أنتم بعد داود أن جعل موانغالين أمو يبزا وبعدنا بكر جابي ساكر يا بزا واتي بزا ترى بابي بكر يا بيتا كر يا بزا جند كيتشي رود جابيرا ujja kulaba obadde omwana omuwala ayita mu tawuni wano mwamulabye nga bagenda basaba obuyambi subhanallah gendako mu ddwaliro ojja kulaba nti osaana weebaze Allah yadde nga bagambye Sulaimani ne Dawuda imalu ala Dawuda shukra mufunenge lije mwebazamu wallahi buli muntu tulinda kubajja ku ndi malaika naye ja kujega enti amalu alaka kwa shukra baba gambo mukulu baba gambye nawe
utunulira omuntu nga munsi Allah yamukola talina kyategeera mwera tagenda kutegeera abada ate namuwangaza emyaka gyonna yayagala abalala balema abalala bakasibu abalala tebogera abalala bamuzibi nibwe ku byonna tulinako n'ekimu nti ate ze yambaki wulira bulisiti yabajega genda bakuwandiike genda bakuwandiike omala mwaka togenze na mudwali unoga nti njagala omuli kiyamba omwana yayinanga program tituli mwavu omutwe gwe guliko obulwadde obulwadde bw'emitwe bwa bika bingi wali abalamu nga balwadda naye omutwe gwe mulwadde kaye allah naga nti ebintu byonna bitendereza allah mubiyise bulungi bitonde nga ggwe byagala obulamu nga ggwe bw'oba osobola okukitaasa ne kitafa nga tekirina bulabe okujjako ekirina obulabe eri obulamu bwomu naye kitalina bulabe mukwatagane nakyo bulungi kijje wokyakyagala okitwale wekinabeera tekirina bulabe naawe nakyo kinoonya maisha nga ggwe kuba nakyo memba wano ku nsi kirinawo obulamu bwakyo kireke allah okutusa lwanakikola ki baanakiita kale abakkiriza allah atugamba alam yaani lilathina amanu abange mwe abakkiriza akadde tekannatuuka antakhsha kulubuhum lidhikirillah suratu lhadid aya 16 alam yaani lilathina amanu bwe muba ddala nga muli bakkiriza obudde tebunnatuuka antakhsha kulubuhum lidhikirillah bwe babeera nga boogedde ku allah okuwulira nti osigala kyekimu boogera batya ku allah noobeera ngaofaanana nga bwe wazze noobeera nga bwe wali omwaka oguwedde ate olwaleero ng'oli bubi nnyo okusingako tekisoboka omutima gw'omukkiriza kuwulira nga boogera ku allah ne gusigala kyekimu nadde ennyumiza abato bange wano ku makya tulina darusu omusajja yankubidde essimu nangaaseeka nti mubutuufu otuusiza obulamu bwange naye mbadde nkusaba nkuteerengako airtime airtime nze njomuguranga simumanyi nsaba onzikirize nkuteerengako airtime ku simu osobole okwogerako ne banno ne mukateekako yagaye nti ekituufu bwe nali si bwendi ate n'amaka gange bwe gaali si bwendi is a doctor by the way sijja kwogera linnya lye yagambye ndi doctor so and so naye nsabukkirize kitabo kino kitusoma mutusigala kyekimu bw'olaba nga osigadde kyekimu baaba olina obuzibu olina obuzibu bunene nnyo oli otya quran mwaka 2:3 tikisoboka kino ekitabo tekitulwa wekiri bwetulawo teka okutuuka obayaga bateyagala abawarabu abakafiri bagamba abaana baabwe la tasmau lihatha alquran kino ekitabo temugeze okukiwuliriza tubabuulira abasajja abakulu bonna batugenzeeko abubakari tubadde naye omaru tubadde naye uthumani tubadde naye baali bonna bavubuka ba usama ba hamza kebona bakibatutte bwewulya nga tekikulya manya nti waliwo ekyakulya bwewulya nga kuba ntekulya manya nti oli mulye naye ekyakulya kiri omulangira kimulidde tekisoboka allah saaya endowooza nga abasiraamu myaka ng'ena naga nti abange emyaka ena muli mu busiraamu emyaka gyamme temunnatuuka kubanga qurani bwesoma wabaawo enjawulo omuntu akyuka tisobola kutakukyusa tikisoboka bwewulyanga tokyuka ngaomanya nti gwe weraliikirira embeera zo abawala baga la tasmau lihatha alquran tubeegayiridde baana baffe qurani nti temubeera weeri nga bagisoma nemugiwuliriza bwemulaba muhammadi ng'atandise gisoma nga temulina
والغو فيه مجكبره مو الوغو وابا سمي سكا قال هي لعلكم تغلبون والله بمتقريج تمجموا انغرا كسوجوا ياتي سي قران يوكا يبقام بيفيري الله بيتامري نوح يا غامب نوح عليه السلام اول رسل ومتومو مبيريبيري مباتومبا الله بيالي اكولا ريبوتي ينغ ماليريسو مليمو يا غانتي يبقام بيينسومسا اني داو قومي ليلا ونهارا mkuyeza abantu badiri Allah chilo ni misana yasoka kakuyenge munsi falam yaziduhum duai ila kasa wallahi da'wa jinkoze ebongera kutwaga kuonore twachi chechi bilide kwa inni kullama da'awtuhum jalu obuzibu bwengeza ko kuogera nabo tebakiriza kukula matu jalu aswabahum fi adhanihim engalo bazi sawa wastakshaw thiyabahum ne baby kate bagala kuntunulako wa asabu wastakbaru istikbara wamma ne bagukuba ne bekuntazo lwe kuntazalo tulabagako ina maliza ya kusaba allah bobozi kiriza la tadhar ala al ardh min al kafirina dayara tubaka kayumba ku mukafiri koleka ku si innaka intadharuhum yudhillu ibadak wonoleka ku mukafiri ku shukuno agenda kuzini saba na bana amazina mimbadde tadde mulyaka wala yalidu illa fajran kafara teri muntu ajja kudda yo kuzaala mu bantu abo kujja kungazadde fajr kafara kafara faala sigatu mubalaka kyenkoze kimala obo bali awo bali ewa yabali awo banedda bw'owulirizanga ku Qur'ani uve ku Qur'ani eno gye tusomanga tugigabira abafu Ureza pirato wajisomako. Iyo si Qur'an ya jamaa. Al-Fatiha billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'an warattilil Qur'ana tartila. Qur'an wabo jisomene kuyingira. Rattil jisomora te tartilu ratta. Okulatta kuba moku. Opa. Kali ya gamba alam ya anil ladina amanu an taksha kulubuhum li dhikrillah bamba bakiri za Qur'an musoboro juri lize banga ni mweze miaka ina kati muchuse chisoboka abadan yasahil miaka ina musoma Qur'an nota sura kuchuka tikisoboka uteko kubanga wa ma nazala min al haqqi amazima getu sizza guchabaka somango gauliza totochuka ngako Oli mukiriza nabaki atasobola kuchusibwa Qur'an. Wala yakunu kalladhina utul kitaba nga sali badde mube sali agadde mubere nga betwawe ebitabo abasooka. Bakola batya min qablu nga temunajja fatalat alayhimul amadu ebbanga lyayita ddene. Nga Qur'an bagisoma bagiweereza bafu. نسيسانا قرآن يا بفو يا جماعة لينذر من كان حيا قرآن نجتيكا ونغا يا برا نمو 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 كونغانا مجويري زبا فو نمو نمو بفو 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 نمو بيونغا مغان تكو يوكو يومو فاداز واتمو ودي حتي ميز حتي من يه Eh kubane ko jya sebaze tunda cyo nacyo sebo ze prestige abamwe sebo banyu babujwe akujya abamwe bambanye ubunyo wanga tunda musafu haje ka kwase umuntu afunda musafu eh wese eh kaje baguze aina wese mugure na yo gura kicyuta nabako okugura kat asta ya akhi karim qur'an ya yafe bala mu bwe bagamba sura at-talaq ya mtola kama kazi omufuage na mtola kani kutiba alaikum usiyamu mfuasi ba mugobe kwa bagamba Qur'an yafe bala mu abakuja sandi agadde muwangale nga abatu awe kitabo ekisera ne kiita kinene fakasati kulubuhum emitima jawe ne gikola ki wakathiru minhum fasiqun bawunzika basingo bungi mwo
ngaba fudde bono fu abakiza sikali badde bicho Qur'an yali badde somwa nge inache kuchusa mu kato yu musajja sibu yanga enti eya time saba Allah banga yindi mananga mu sinchali mulamu kuteringa ko eya time gwale hamu yiye kakati ya badde ya time kati guri kuchi tunda tuka kuchuka Qur'an je muza otunda tuka kuchuka dala kali Qur'an bweta kuchusa linda ekiri kuchusa ne wallahi oja kuchuka bweta kuchusa oja kuchuka gendo naze kumfuti gerenti msisi muzali naza kumfuti Tuba deyo ni master station walio haji mkwano kwa fuya kudema mvubuka mtu wana bavubuka betusomesa uri amsena nganti sheikh mbadde kusaba oje na kudde makka nenga muba okugenda kwange makka na sinzide kubyo tusomesa twagenze mu family abantu ayo yachuse yachitege denti senti tuzikora na ye uizo tukuba ne senti nga tukina nga maka wallahi za kusazeta toina ya doli mwafu awedde mili nye yachitege na gani yanga etu wagenzi ni banyi na ze atisi ba mnumu Uganda ba afude mwe ni wakenda bantu waba mufamili echi Katute kwebyo lokwa twasanga ba mzee bakole ebyo nafe tukole ebyo emereje iri nange njagala nisi jakola buli ki njagala mzee we wago wase wano wano tuogerera we bimansuka oyiro bigumira ate mwa katimu ebyo mwe muve mu nchamu Na ye obusilamu singa twali twabusoma abamu mwali wadde mwabuvaamu kuba tebulina nnyo mirembe nga bwe mukusuubira oba mwali badde munywedde okusingako ki tetuli balabe bamwe ogenda ku maulidi nga nze sigenda ogenda ku lumbe nga nze sigenda kyo tekitujjako kubeera ki obama wana bagenda ku maulidi muli bamika mwanike ku mikono mugenda okugaana kati abo wotudde tosomye okafuwadde tukuvumye katukusabire Allah kutwale mpolampola nawe obeyengafu agamba nti gamba kwamu amina abo bonna bakati bubulaba fenna bwe twali naye okutuula wano sibu n'otuulawo emyezi ojja kufuuka kirala ajikakwata sina ku maulidi wakulye mauli wendo yiza nokubera nga tewalega na kumatali ze naina amatali nga gange nganze nganga bajisa mikono gyange ne tekako n'amaliba nga gawunya n'emisumaali bangenda okusoma nengalekera mama nemugaa mama matali gange ndikomawo ntandikirawo ngendo wekomawona yasamaazi era saa wali kumpi nali nkuwadde swata katulijani bien kubulira olibiraba ku kiyaba kwoyinza okutabikakasa genda obuuze nyaba ajaliyo mwekera amatwali gagateekera abo nshaa tujja kudda tugaboobole ate ngenda okoma okanja samaazi siina ttaali lye simanyi n'engoma bwefaanana ono badde lwakubuuti ono twasoma naye ebirala waliwo engoma gye simanyi bintu tutabite oyagala namunjolobe nempuunyi engalabi ate mungalabi nali muzibu bwe twasoma allaga kadhalika kuntu min qabli namwe bwe mubadde olubereberye namwe bwe baali ba umar baali bamutawananyo eri obusiraamu
nibwe basiramuka amanyi ge bali bagwala nyo busiramu ate bagazza mu promoting abusiramu obudde bonna muzeyi naawe inshallah tukusabe bwoba oyagala kifiremu bona okifiramu bwoba oyagala kukita watu oyagala like raf edin and edin sikulwana ova ku maulid neswala isha isha tetwegatta bwe tukimala nga kwogenda nga nze ngenda wa ngusula ku lumbeeru nga nze nsuleeka kale tetusaanye nnyo kuwalaggana lwa bintu bitono obuddebuli so omanyi tusoma wanga wali wano bwe tuba tusoma tuba so free twogera kanoni twogera kali twogera kali omulamwa si kusoma kumalako singa twali twagala kusomako twalisomye nga lupapula naye Qur'ani eno gye tusoma eno kyekitabo kyaffe ffenna ayabya n'atagira ki n'atayabya yadde nga atayabya ayabya talinamu bujulizi obusiraamu ate siiza kunenya nnyo obusiraamu bwagenda okujja wano nga buguddemu ki abatuleetera obusiraamu be baatuleetera nga bumaze ogwamu ebiki ebisejja naye allah aga nti wama umiru illa liyabudu llaha abantu tetubalagirangako okujjako okusinza allah mukhlisina laku ddiina nga eddiini bagimusengejjedde kiriya tayagala kumusengejjera ne bwobanga butunda ewaka toyagalamu biki byana bya butunda ayagala mukhlisina laku ddiina eddiini gimusengejjere ogijjemu ki ebikutubba kati eddiini egenda okujja wano ngaerimu obukutubba gokimanyi nti abashiya be basinga otuleeta bano obusiraamu okimanyi nti abasinga bano tuli bashiya ejjuma ze twasaalanga siza aba hasan ne huseini olwo lunaku lwe batta huseini ebire byakaaba ki si musaayi byali bizeeyo okukaaba kakali bwetuga ntukwata empola situyinza kukulenya kubaako omusajja wattu walungi ozzewo lwaleero watwogerawo ebimansuka kakati bweba bikkubye alhamdulillah si bubi ojagenda wewuunya mungu wali bakusaasidde nodda naffe bwe twali netugenda nga tukivaamu subhanakallahumma wabihamdika.